Omufukade nisikita milike, abade omutuze wewalukuba, yalese okuba gane mpawa kumfai wakati wa poliisi na abatuze. Kigambibwa nti poliisi ekedde kukola kikwe kweto ku bantu abagambibwa okubeera abamenyi b'amateeka mu kitundu kyabwe ekyewalukuba. Ng'eno abakwatiddwa ne kitamirike mwabadde. Abatuuze balumiriza nti abasirikale ba poliisi oluvannyuma lw'okukwata Dennis Kitamirike bamutadde ku mpingu era nga bagenze bamukuba wakati mu kuwalawala okumutuusa ku poliisi ewalukuba. Ne ntambula nga ngenda mu senta ne nnengera nga bali kutambuza omwana nga bamukuba bamukulula kukulula kwennyini. Abasirikale bamusita omwami bamuyita Saalongo wa walukuba. Nga ina n'omusajja omulala gw'abadde naye ne bangamba balikuba omwana wa mukwano gw'ogenda ne nzijamu engatto ne nsiruka nnyo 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 ne mbatuuka ko ne bamba omwana abadde kigwe mulikuba okutuuka ku ekisidenti eno. Namba simanyi agaanye otambula ne bagamba akoze eki ne bangamba nedda gwe tobibuuza. Bongerako nti bagezezzaako okutegeeza abasirikale ababadde bamukutte nti muntu waabwe era amanyikiddwa mu kitundu nti bandibadde bamuta wabula bino tebabiwuliriza. Badde ndi wange ne ndaba abantu nga badduka ngeeza okulaba nga ndabamu bemmanyi ng'omu mupangisa wange bamusibye emiguwa nenyumiriza ne mbagamba bali tebaba bafandi ati oyo nga mumanyi bakoze ekyo. Mmanyi nga nti anti omupangisa wange ati ojja kubitegeerera wa poliisi neŋŋamba o kati mba nkyali awo nga ntunula emabega nga ndaba ate mutabanyi wange ajjudde musaayi yena tasobola kutamba neŋŋamba atiwoba musango gumunaani noyo kati oba oyagala ebisinga ojja kukola ki genda kukola abamukubi basirikale kuliko zigwemanyi ennyo esaalongo lubadde waka munange najja emisingi naŋŋamba mwana muto naŋŋamba yambuka kokeewaggulu alabika muganda obandabye bubi ogenda okwambuka aggulu ku Black Mountain bamutute ku lusozi nyambuseeyo bali kumukuba basibye bakuba nange ne batandika okulwana nange n'abasirikale bennyini abamu abo. Kigambibwa nti atuusiddwa ku poliisi ewalukuba ng'ali mu mbeera mbi bw'atyo n'addisibwa mu ddwaliro kkulu ejjinja ng'eno kigambibwa nti yafiiriddwe bw'atuusiddwa mu waadi y'abayi. Ab'enganda be tusanze mu ddwaliro nga bakimye omulambo bagamba nti baagala bwenkanya ku nfa y'omuntu waabwe. Baagala bwenkanya tugenze ne kyemmanyi w'okukyalo kyennyini tetuyatinze nnyo tugenze okukyalo kya omwana kwakulidde kwabeera ne tugenda owakyemmanyi nze mwennyini muganda w'omugenzi ne musaba leeta mbadde mpita mu makono amatuufu kwabanga nsokere ku kyalo kyemmanyi anyumye leeta. Wabula poliisi yeesamudde ebyokutta omugenzi Dennis Kitamirike bwe bategeezezza nti poliisi kira erumiriza abantu be walukuba okuba omuntu ono era nga babadde balwana okumubajjako ne bamutuusa mu mbeera gy'agenzeemu. Kati ffe twagenze kutaasa muntu gwe bali mu kutta. Kutaasa muntu akubiddwa ali mu kutaawa. Ono kitegezeddwa nti poliisi etandise okunoonyereza ku ngeri Kitamirike gye yateekeddwa ku mpingu era erumiriza nti ssentebe w'ekyalo abadde omu ku abo abagambibwa okuba nti ye yamutaddeko empingu amala akubwe abantu. Ng'aliko empingu naye ng'akubiddwa ne tumuleeta poliisi ng'olwedde n'ab'enganda bagoberera. Naawo ab'enganda kwe kumutwala mu ddwaliro naye ensonga y'empingu gye tuli mu kulondoola kubanga mu kugenda olwedde ono twamusanze ng'aliko empingu. Naawo intelligence gye tulina nti empingu gino chairman LC1 ne defense balina kye bamanyi era tubayise bajje batubuulire empingu zino bo nga bo baazijjawa baazigulawa baazigula ddi. Omwogezi wa poliisi avumiridde ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo ng'ategeeza nti poliisi kati etandise okunoonyereza ku nsonga eno.